Okay, omukutu Fad Pro UG ku mulimbanirizaako buli mujasiza okubeera ng'ate agoberera mu gyebaleko buli omu gyatuusaako engalo bamita Fad Pro UG era nga bw'oba tomanyi kigenda maaso wano tubeerawo n'amawulire nga bwe gabeera gatambula mu ggwanga Uganda ne bwero ggwanga yonna nabwe ekityo akubiriza obeere ng'ate osubscribinga ka notification bell kali awo ebbali bw'oba omaze okubeera ng'ate osubscribinga kajja kubeera ng'ate kakuyambako okubeera ng'ate ofuna amawulire mu budde bwennyini ate bwembeera nkuleetedde kaakati olunaku lw'ejjo Mick Wine yakoze live ng'agezaako okubeera ng'ate atunyonyola ebyo byonna byasobodde okubeera ng'ate ayitamu okubeera nga ayimirizaawo show eyo eyabadde very successful gye mwasobodde okubeera ng'ate amulaba yannyonnyodde ebintu bingi nnyo era yannyonnyodde ebizibu bingi nnyo byasobodde okubeera ng'ate ayitamu naye bimu ku ebyo bye yannyonnyodde bingenda okubeera ng'ate nkuteerawo mu katambi awo yagambye waliwo omusajja omulogo eyamulumbye mu maka ge n'abeera ng'ate amutiisatiisa wamu ne mukyala we nga ayagala ssente abeeko kyakola ngenda kubeera ng'ate nkuteerawo akatambi ako osobola okubeera ng'ate olaba omusajja oyo omulogo yabadde afaanana atya yobayi ani yamusindise okubeera ng'ate alumbagana munne ono byonna obisanga wano wokkawokka ngenda kubeera ng'ate mbateerawo obutambi obwo n'obutambi obulala bungi nnyo Gravity omutujju embeera esi nnungi era ng'abaana bakyamuweereza ebikompola tulakalira byonna ngenda kubeera ng'ate mbikuteerawo awo n'obutambi obulala bungi nnyo likinga video sharingirako abalala bw'oba olina comment beera ng'ate ogisuulawo wansi awo ate tubeere ng'ate tutambulira wamu ffenna komawo n'amawulire amangi nnyo temubaawo obujulizi bwenjagala okuwa obulagira Katonda w'amaanyi buli kaseera bwe mbadde nsimbulanga ewaka okugenda okunoonya aba sponsors okunoonya abantu abagula emmeeza kubanga ekivulu kino nze yakyetegekedde bonna be nali nfunye bapromota nga ndaba balimu amakoona neŋŋamba no Katonda ndimu eyankozesa bino nekinajja kinkozesa so nga ntuuka munange nga nfuna ng'omusajja atuuka ku kivulu ku sound check nangamba Mick Wine omanyi wano enkuba erabika egenda kutonnya nze ngenda kukulogera enkuba eyo okole ki otegeere oze nti nenseeka nekidwashinga off kaakati munnange eggulo lwennyini ng'atuuka mbeera nkyali waka nga mukyala wange ngamba bannange nno enkuba yiino ekutte omusajja ngamba olabye nabadde ngambe ngenda kukulagirako bwerere naye kati omanyi kyoba okola sooka ompeeyo $30 awo nga mugamba ekitegeeza ogenda gyetikko otya nti nze nkugambye gwe sooka ompeeyo $30 awo olabe ebirala tunaabiraba edda kakati nga ngamba okay gye na mukyala wange azikuwe naye in like 5 seconds nenfuna like nga bonafuna ekirowoozo nyonga bonafuna okulabirwa neŋŋamba naye bino byonna byenziza empitamu baana zange basazeeyo posita zange bampise kino nekino baŋŋambe sisobola kino nekino bankoze kino nekino abantu batandise okuyingira mulowooza bino byonna ennyumba zembadde nyumba emyaka gyonna gyenyiridde abantu ne bazaagala ono omusajja yabadde abikola neŋŋamba no nenkubya yonejjekuli nemugamba omusajja oyo tegeza n'omuwa ssente omusajja natandika okwekyanga kale kambalageko biki ng'enkuba etandise okutonnya apto roni mukunjanga bya ddala abaabaddewo bakirabye kinakoze nemugamba no mukyala nemugamba polini oyo tumuwa yadde n'olwataano Katonda yatuyambye mu kino kyonna era tasobola tulekerera ssaawa eno kubanga wewasinga okubeera test esinga okubeera Katonda asobola okukolera byonna naye nakuwa katesi Katonda obwe kati n'okagwa enakoze nafukamidde wansi nabatabani bange nembagamba mumanyi tusabe enkuba eri mu kutonnya amazima ga Katonda mukyala wange nangamba omusajja avudde wano yeekyanze ali mu kuyomba anyize nemugamba ate ayagala okunyamba lwaki anyiiga omusajja yabadde yakavawo bwati ku mmotoka enkuba neetya teyazzeemu kutonnya kati sente yadda saba zakukola ki nti zakuloga nkuba ng'agabirako lisiiti wabuyu nategedde jjo nti Gravity omutujju bamuyita wabuyu oluvannyuma lw'okukola ekivvulu ne kiyingiramu balonzi ba bucupa n'abatiketi ez'obwereere ate nga n'abamu baaganye okuyingira mpozi n'abatunzi b'ebyokunywa
kyakuyiga ki ekiri mu kino abayimbi mwessa nnyo mu butaala ne mudda mu kkolokota omusajja President Robert Kyagulanyi Ssentamu ono ng'akakiiko k'ebyokulonda kakakasa nti yafuna obululu obusuka mu miliyoni 3.6 era nga kakakasa nti mu Buganda yafuna ebitundu 9.1 ekitegeeza bw'omulumba mu Buganda muno tosobola sigala waggulu ne baba kutenda bw'oba oyagala kibuuze banno tosobola kumulumba direct kubanga waliwo omuntu alumba Jose Chameleone mumulaba taddangako ku TV n'alumba n'atuuka n'okutyobola okukwata omusenyu mbw agutwala ku biiki ya Kyagulanyi tasobola kikola Chameleone tasobola naye gwe ojjawo amaanyi agayimirira ku magulu ga abiri n'ojolonga omusajja yawangula ebitundu 89 mu Buganda ate nga mu Buganda mogeno yitira abantu bajje bakulabe gwe kati twakusiimudde abantu ab'NRM abalina ne kadi z'NRM nga bafuna n'emisaala ku bawerera n'abaana baabwe mu kibiina kyennyini tebasobola kukola mu basirumu bwe mukola mu abeeta abayimbi bye mukola tebasobola kubikola kubanga bo bakimanyi Kyagulanyi bamumanyi obuzito bwazitowa teri asobola kuvaayo kwogera kigambo kyonna ku musajja oyo omusajja yagoba baminisita 25 mu Buganda bonna ne babawangula ne babasuula mu byerabidde gwe n'ovaayo n'okola vidiyo n'odda ku mutwe n'ovolonga ekivulu kyanca ate gwe okola zi vidiyo ng'ovuma abantu tebamujja temujja nze ŋŋambye oyo igwe kaakati omulago twagala mulina okufuna ekyokuyiga temulya mu byabufuzi temusasula musaala mu gavumenti nti mulina ebifo bye mulimu basasula omusaala oguli mu mateeka musinzirawo okutta kaliya zammwe nga mudda mu kukolokota n'okuvuma Robert Kyagulanyi Ssentamu Pulezidenti wa Uganda 2026 paka 2031 mujjawo buyinza kakati kemukiwulire kemukinozeeko ab'NRM mu lukulwe bakimanyi nti bamaze mu buyinza emyaka aga balina okubanga waliwo ababavuganya bakimanyi nti ababavuganya bwe bali kyovola babagenda mpola bwekuba kwogera ku nsonga za byabufuzi bakyala mu pulogulamu nga ya byabufuzi nga waliwo n'ababyobufuzi ab'opposition nabo nga batudde wano ne balyoka badisikasinga ku nsonga z'ebyobufuzi awo boogerera ku Kyagulanyi naye tosobola kulaba NRM ng'omusanze alimiridde wali kadaala n'akwata akazindaalo n'ayogera ku Kyagulanyi n'amukolokota nga mwe mumukolokota kubanga bamanyi amaanyi ge teri NRM asobola kujja ku TV nga yeye aliko yekka tekuli muntu mulala yenna bamuyise ku interview yakwogera ku birala ate n'atambula n'ayogera ku Kyagulanyi n'avuma Kyagulanyi okumujolonga ebyo byewakola ebyokukwata omusenyu ogutwale ku biiki ya Kyagulanyi Nsemaanya azimba eddwaliro gy'oli nti yasoloza omusolo gw'Abannayuganda ebyo byewakola teri NRM asobola bikola n'oba mmwe emputtu oba muntu eba mitwe mikalu simanyi mujja kuyiga bw'oba okakasa nti oli muyimbi yimba nnyimba zo weesonyiwe va mu kutyobola n'okujolonga abantu wagamba mufe tukyalya ssente zammwe tugule n'amamotoka tuli omusolo mwabe wansi mu bantu bawansi mwe mumanyi ensi neekutunuulira bangambye mutewaleese nnyoko mu kivulu kyo era ndowooza wategedde nti temugenda kubeera mu bantu kino kyensembyayo Silver Kill yali musajja mukambwe naye alina abamuvuganya Amini yali musajja mukambwe era nga wazuula nti omuvuganya akutta busi naye yafuna abamuvuganya Obote yali musajja mukambwe naye yafuna abamuvuganya Bashiri owe Sudan yali musajja mukambwe nnyo naye yafuna abamuvuganya yaddemu Gaddafi yali mukambwe nnyo naye era waliwo abamuvuganya Mobutu Sekuseku Kukumbe Nduwazabanga ngayo bamuyita yali mukambwe nnyo naye yafuna abamuvuganya tewali mukulembeze ne waba mukambwe atya asobola bulwa bamuvuganya kyekyabalemu okutegeera kati tosobola kuyimirira mu bantu miliyoni 9 n'obajolonga bonna n'obavuma abantu bayita ati mujje mulabe ekivu
w'oliddamu otegeka ekivvulu mu Uganda muno mu Kampala awo n'ofuna abantu nja kutya guno mugati munene tegeera buli omu agenda gyagenze yekyanze nera kubeerako kanege nogamba ono yamalayo era yenze tegeera era nzasinga era nzagenda nosinga ku lunaku olwo awiro tagenda kunyimiriramu oli muganda wa gundi tagenda kunsobola nando muganda wa gundi bajja kukola drop awo nga kunokuna amasanyalaze baba wageuza ngoye agaliwa amasanyalaze babawa gakufumba fumba muceere sale mu gravity nawe beeramu amasanyalaze gakufumba ojimanya yo drop ifulumenga ku lwokusatu olabe gwanga yemanyi nga nange teyaka miliyoni ng'abakulu n'abakulu baabika njirina yaka miliyoni eri awo musimu nagitereka nabo otadde yakezo wali yaka miliyoni yerinze oli ne shabalanks kali nze nina abaka bonna ffenna twagambye talina nnyimba akasajja katukubye engwala wansi ku ttaka twagamba tekalina nnyimba naye kino yagalagaano jja kikkiriza nti Mickey Wine akubye esho yalina rekodi eyaawo bwe yakoledde ekivvulu yalina rekodi yaawo Jazzy Pia temuwana sho ya Fefe Busi naye kana akaana ka Mickey Wine kekalina rekodi woyo yakubye sho mugamba alina kumbayi zino ez'omusomero mbusimaze tuzinirangako tuti kwagala nnyo switi n'amata lwaki bebe guno mwaka nenkusaba nakujja bakutiza nenkusaba njagale Januari nenkusaba paka mudese nze oyo omwana yanyimbira oluyimba lumu baluyita yanimba lwe batandika nalwo ne Eddie Kenzo lwe luyimba lwemmanyi naye neewunyiza abantu okujjula mu kivvulu babadde bagenda wuliriza ki awo wootiira abantu wootiira abantu baagala ekipya kasita oba nga tokolanga ku sho mujjukira sho ya Winnie Nwagi yamenya records zonna eza cricket oval Winnie Nwagi ojjukira azawe nga mupya ne mu business bano bannayuganda bakuwaamu kasabazuula kyoli down to earth weebuze lwaki sho ya Mickey buli muyimbi abasinga bagiranze aba NRM aba opposition aba people power aba UPC DPPPP UPP bonna bagiranze lwaki akasajja kali down to earth tukkirize yes osobola mutekalina muziki nde kali down to earth Mickey Wine ye muntu asobola osanga omuntu n'afukamira n'abuuza tali ng'oli mukulu we Malala ate Mickey Wine si ye muntu atambulira ku femu ya mukulu we nti oba agende nga akulirize kyavimbire ku balala no asigala ali wansi agusala buli omu n'amuwa ekitiibwa kye n'amuyitako n'agenda bamulanze bangi nnyo posti mwazirabye ne be mutasuubira nti bandimulanze abantu abakulu music industry ne balanga show ya Mickey ne balekawo eyawa buyu Mickey Wine, thank you for being down to earth era we congratulate you tukujaguza tukuyozayoza webale nnyo kuba muntu wa wansi omuntu awa buli omu ekitiibwa bwe bityo nno ebyagenze bwezityo showe zagenze tusaabale ku Jazzy Pia n'olumbe lwa Isima n'Amina mwabirabye mwenna lwavite yonna gy'oli muna esole mutonzi waffe yasalawo kakujutuse Uganda webase bambi bababambambam siri wano kujaguza ku byatuuse ku Gravity naye kituwemu ekyokuyiga muganda wa Gravity sikuyinaako buzibu era oli kyali wankwagala nnyo naye mbadde nsaba waliwo ebintu ebimu bye twetandikirawo nga
okwonoona kaliya zaffe nga fe tubyetandikidde kubanga era olona buno obutalo olagwalina oddumalawo muganda wange okisussaamu n'olumba omusajja ku private property ye n'oteekayo omusenyu n'otandika okumuvoola omusajja teyakunyega ekyo tekyakoma n'otandika okudda mu okugira ennyimba ebyaliwo bimanyi muganda wange obagambanga omuntu nti mu bantu abetutumu mu ggwanga ali namba 3 omuntu oyo ng'ali mu biruubye omugendanga mpola ekirala si buli muntu nti ayinza okuba ayagala Bobi Wine naye abantu baagala nnyo kozi gy'ayimirirako ey'okulwanira omuntu wa wansi anyigirizibwa abantu mu Uganda abali obulungi be batono ku bantu abali obubi abanyigirizibwa ate naye waliko mu nnaku waliwo ebintu ebimu nga ne woosirika tewejjusa muganda wange nga siri musanyufu naye kituwa ekyokuyiga ekirala omutonzi waffe yasala mu bintu ebimu so show yatuuse ngene tutuuka akasajja ne kamiki wayi n'okavoola n'okuba n'emmeeza n'oga wallahi tosobola muganda wange ngamba ekintu wakitusizaamu se olutalo luno gwe oli mu kwerwanyisa ensonga zino osobola ozitereeza gwe weeterawo olutalo n'olumbagana okitegeera badde nsaba ekintu kino osobola okikonteinisa n'okikkakkanya tolaba nze nali njagala nnyo omusajja gwe yeta Alien Skin naye ekyamalamu amanyi ku Alien Skin Bobi Wine we yajja okwogerako yakwogerako bulungi n'akwenda osinga eri abantu n'akuwaana njuki yalina ku bice n'akola kabira agamba kuli omwana ono mpiya akajayiba byonna mubyagala kola mubikole naye temunjukiza lockdown abantu bakwagala ekirabo bwayita kutumaako gundi Alien Skin weerabira nnyo manyi mwerabira nnyo wagendanga mu kyoga byonna byemukola byonna mubikole naye temuvumanga Bobi Wine Bobi si yagamba ngo kiyimbe n'okiyimbanga byonna byemukola mubibe tovumanga Bobi Wine tayi munetuka nandiko okulwanagana n'empewo abaana b'oku mutimbagano novoola omusajja ate eti yakuvoola muganda wange awo nakuta ngamba abantu babategeera batya ngate ndaba wali nnyo omusajja yali ategeera present maturity yo so omuzira wanfiira waba watono nnyo so muganda wange gravity si kino gyekyatuusewo naye ensi oluusi Katonda atuwa byakuyiga famire gyovoola tukkirize eri successful Dax Katebeeko omulaba ayinza okubeeta odda mu byobugaga tomusinga kuba nakoma okuwuliza alina emizigo nga 50 egyabapangisa ddabo so waliwo famire tukkirize nga Mukama yagiwa omukisa so kati kuba music wo omuntu gwotalina kulumba waliwo naye woolaba nti ate temunyomanga bantu woolabanga omuntu abagambye namba 3 muntutumu olaba ani abanene bameka bakakkanyiza abadde bamuwalampa banobufuzi abagagga balina buli kimu olaba alwana omuntu akompitinga mukulembeze wa ggwanga ali ku national issues so kati gutasobola vaayo n'okola ki n'okisussaamu so ekintu eyo kitereeze naye otherwise si mawulire malungi siri musanyufu kyabaddewo naye kituwe kyakuyiga muganda wange ekintu kino kikomye tokyongerayo okitegeera omusajja oli yatuleka dda tukkirize yagenda dda ali wala buli muntu namwako examples bannabyabufuzi bamuzaata abaali betakkiriza buli omu amuwaako kyamwogerako kyanjawulo so ebintu ebimu muganda wa gravity waliwo entalo toleetera ntalo za kusanyawo kaliya zeesonyiwe ebimu bireke bite muganda wange bagamba ensobola okwagala ekugwa kubbwa naye gravity ebitakwongerako biteewo ina future yo ina wagamba go mu family gwalina n'emmotoka showeti weekusala ne MC ola babuukira bantu babuukira magoma gawo bamagoma galiwo bavugira magoma galiwo na promoter wala ashonge kusaza show zikendera bookings bukimu kikendeera okitegeera so ndogena la mikweni nga show zeyonge no na acidic vocals so biba tukakkanya gravity okitegeera yesiwagira gravity kubeera failure kubanga muganda wange ovudde wala otobye naawe okitegeera ate ne family eyimiridde ku ggwe so tukakkane gravity osobola tolina kyofunamu mukulwana entale zitakuyamba lwaki baba basindika ggozirwana ng'ate balina emmundu balina buli kimu bimu tubeemuko musajja omuntu wakwera sente olwanyisa oli ng'ate yalina emmundu lwaki yaba tamwataakinga so muganda wange entale zitakuyamba ziveeko kukuba endongo
Ositegeera obadde oyo ate ojja kubeerawo for long naye kyusaamu awo omusajja bubweni mwesonyiwe. Tukuletedde records Gravity ezamenye ezibadde enzibu ez'okujjawo. Esooka amenye likodi ya Ssaalongo gy'abadde yeewaanisa era kati Ssaalongo eyo likodi bagikumenyeeko kati Gravity yagirina. Likodi ey'okubiri Gravity gy'amenye ye muyimbi yekka asoose okukola ekivvulu nga tebo ya mitwalo 5 awakana gendayo obuuze Gravity tebo ze kubadde ey'okusatu likodi gy'amenye Fireworks bazikubye ekivvulu kiwedde. Likodi ey'okuna ye muyimbi yekka abaddeyo n'ekivvulu ne muyimbi munne Mickey Wine kyokka ye n'akubira Mickey akalango basooke ewa Mickey then oluvannyuma bajje ewuwe. Ne likodi endala gy'ataddewo nga ye eno tagimenye wabula eno agitaddewo buteesi nga ye muyimbi yekka asoose okujja ku kivvulu ssaawa 6 ez'ekiro ng'ate kiggwa ssaawa 6. Ne likodi esembayo ye muyimbi asoose okuba n'abantu abangi abatono. Ani oyo agambye ki? Komanyoko bwe yasama kapere ng'onyumire